nga bulijjo oluvannyuma lw'ebbanga eddene komyewo ne musiraamu waffe Abdusalaamu Bombokka yali yatubulako sebo tukunoonyezayo tuli saidi za Rubaga tumukomezaawo wano ku Radio TV n'emikutu gyaffe gya bulijjo kwetera okubanga tumuleeta agenda kubanga atunnyonnyolamu ku nsonga ez'enjawulo tubadde tuludde okujja naye naye ngaolwayo tusazeewo tumunoonyeeko era tuli Rubaga gyetubadde tuludde okujja okukunoonya kati tukunoonyeza sebo tukubuddeko era twagala abantu babibagambe nga bwe babibagambanga twagala obiddemu bibagambe amawulire mangi gatambudde ensonga nyingi ezigenze maaso ate abagoberezi baffe abawagizi bo banditaze okubiwulira Radio TV kwoli bo oyina ensonga yonna oba oyina kibuuzo gyali kubanga tugenda kuba tubeera naye frequently naku tetunaba kusettinga lunaku naye tugenda kubeera naye ennaku ez'enjawulo wano ku Radio TV so kati mumuwe obudde mumuwulirize oba oyina kibuuzo gyali osobola okiteeka kkirira wansawo mu comment section teekako ekibuuzo kyonna kyonna oba kuwabula oba kusiimako osobola okiteekawo ne namba ya whatsapp weeri awo eyo gy'olaba waggulu awo 0756081795 osobola okuyisizaako obubaka yeyeri ku whatsapp obubaka bonna busobola okuyitako naye obutaba bwa whatsapp ne ku mobile money kweri kakati tuze ne musiraamu Abdusalaamu Bombokka okuva e Rubaga era nga tuli Rubaga ewuwe wetumusisinkanye twagala tubulire ku nsonga ezibadde zigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ekisookera ddala naye nga tetunagenda mu nsonga nja kusaba asooke yeeyanjule tukozese eddakiika ng'emubbiri honalebo weyanjulire abagoberezi bo abawagizi bo ate tubeere nga tweyongerayo njagala osooka okulamusa ku balabi baffe n'abagoberezi baffe erinnya Abdusalaamu Bombokka mpozi agaseeka erya musiraamu naye nga erya musiraamu twateranga oddiwa abantu abatayagalanga kusaala nga tubayita abamusiraamu basobole okusaala naye nze ndi musajja musomesa era munnabyabufuzi munnanuku so tusinzidde wano Rubaga wentera okusinziira olwaleero kyesitegedde kwe butaba na nkofiira enkofiira gy'otera okwambala bulijjo abantu gye bakumanyirira obola kuba tuluddewo okujja tubadde muswala ande ngejemadde muswala wemba muswala mba ntayika kenya n'olwekyo mbadde njagala okusooka okulamusa ku banna Rubaga ne banna Kampala wamu ne banna Uganda mwenna ne banna Nuupu n'abawagira ebibiina by'obufuzi ebirala byonna nti ku mulundi guno ebiri ku mulamwa twagala n'abenaalemu obatumidde abenaalemu abawagira Bobi Wine batumiddegyebali abenaalemu abawagira Bobi Wine batumidde nabo batumiddeko yes, kakati honale ngomaze okweyanjula tulina ensonga ano zetwagala abantu byebandyagadde okuba nga bawulirako olwaleero simanyi oba mubadde mugoberera ebigenda mu maaso mu mawulire honale simanyi nkakasanga gwebadde obigoberera ebigenda mu maaso mu mawulire Uganda Police olwaleero bafulumiza ekiwandiiko era bataddeko ekifaananyi kyenanga wammwe bafulumiza ekiwandiiko nga bagamba nti ekisoose nti enkuŋŋaana za Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP zikyali ku hold bakyaziyimiriza era ne balaga nti poli anti Kyagulanyi ne tiimu ye babadde nga baprovokinga nti okuba enkuŋŋaana zino kwali kuprovokinga poliisi esobole okujja okwatakinga ebakubemu omukko bebakuba emiggo bayiseewo kye bayisamu bakwokya kibuga ensonga zino nkakasa ozimanyiko gw'omu ku basajja abadde batambula kati ku nsonga ezo omukulu enanga ne bakama be balina ekintu kyebatamanyi omanyi buli wogenda mu generation enkyamu ebintu otandika obikola nga obikolabaatumira generation enkyamu kati kyovula bano nyengeri gye bajja okubaako ne kiboogera ekinakwata amawulire mu bantu bo balina okuwa lipooti yamawulire okuba tebalina content wakwogera eri nsi kyovula batandise okwesiba ku Nuupu bagamba bayimiriza enkuŋŋaana nga bwe bayimiriza lukuŋŋaana ki enkuŋŋaana za Nuupu zigenda mu maaso pulezidenti abadde Canada akyaliyo baluyimiriza yasinkanye banna Uganda yonsi tuli mu nsi kati bo bagamba balina amaanyi bagende bamuyimirize era tewali lukuŋŋaana lwa Nuupu na lumu lwe bayimiriza ate tewali lwe bagenda kuyimiriza na lumu Bobi Wine pulezidenti waffe bw'akomawo tugenda mu maaso era enkuŋŋaana za Nuupu njagala okukulira banna Nuupu bonna ne banna Uganda tewali lukuŋŋaana lwa Nuupu na lumu lwe bayimiriza enanga Yesu liyamu era bamala kulinda nga tuwumuze zawano ate tukuteeza eri ne balagamba nti tubayimiriza balangirira first phase ng'ekoma efundikira mwaluwo kale oba bageze bayimirizeeko lumu bayimirizeeko lumu wa tulinde second phase kati balinda ate second phase ate kakati ke batutakudde nti baagala omanyi abakulu abo juzi wano enanga yagenda n'ayogera ebintu ng'ananaage nuga mwenye musajja omukulu bamutendeka kulimba bamutendeka kukonjera kuwayira ate bana Uganda balina okimanya nti security tetukyayina babadira omusajja akalakala ne pisto mu bantu abangi naye ate situli mufe togamba nti no security tugira buddeko
nti petu kutu ebifana nyi babira bitu bibalaze wa kamera akoze omulimu ne bakiraga na ye omukulu wa yogerera situte gwanga na avayo na yogerera bigambo ebiyinza noku yagamba mwamu kwa kati kitegeza a supporting mob justice obaya ni agala mu mukwate ate baba kwate nti mukoze mu kwate ate tumukwate nti bakoze mu kyenkugambi walinga tutandika nti eno generation jibali mu nchamu ila chovula wafetube eva tubeira ku front page abo bali ku back page bagenda okulowoza okubikula ate baddewe tubwe tubaddenga fetu wayise wonda so mwami enanga ne banne bayina okwesetinga banonye ebyokwogera ebyokwogera ku security katulwaliro chovula ba nze nina nendowooza egamba nti ne bino byebadde bateekawo bomu biki ebyo ebyo nebintu byabwe bayiyiriza biyiriza ate kubanga bagenda tuletera akasandali wano mu ggwanga kuba abalabe b'eggwanga bajja yitira mu bukodyo obwo bajja bakola bajja kukola obukodyo balowooza bye babukola omulabe w'eggwanga naye agenda tuyitira watulise waliwo yatubuuzizza ekibuuzo in fact ne president yakyogeddeko ku alina posti yakola ngaayozaayoza sindi ne shiba omanyi ffe muna ebya music tubigenda mu kitono bomu zaagala babyabufuzi bokka kubanga wetwala byekivulu kyabadde successful ekololo abantu babadde bangi tewabaddeyo sireeti yonna nti oba bandibaawo bomu oba kikina ate enkuŋŋaana za pulezidenti we zibaayo gwe bomu tewagirabye ku tekinologi bomu oba ya myaka jaddi bomu eringa ekeesi y'omwana agenda ku ssomero esinga ne keesi y'omwana agenda ku ssomero ebomba oyo tekinologi wa myaka jaddi omuntu ojja kukola bomu kati ng'ojja kukola ekyo kintu bali bomu kuwuddisa ggwanga na ye eyo biriwo ninga ati nabanda Uganda babiri begendereza wakati bana basajja baleka bafuse batemu wakati kikintu ekyobulabe wokireeta mu bantu bote inga kigenda ne kitulikanga investi banaga ninga mu mukireese wakati ni omuntu eyaleeta ekintu ekyo atiko kubanga kiyitwa ku moto kata sawa kuchetika ku moto wera singa kuchetika ku moto abantu bali mwe binga akalakala nacho so bagenda teke byokuinda byegwanga mu kati abaga kabamala gogera bigambo nabazanya obuzanyo omanyi bwe buzibu okukulemberwa abayeekera balowooleza mu kintu eki kutta kakati tuva bobo ino bw'atambula tebasobola mumugaana mateeka tebalina teeka mugaana mateeka bonna bagonda ne bagamalayo constitution gye tuyina kati tuyina constitution eryawo teyina mulamwa tuli ku maseya bwa Museveni Museveni agambye eki paalamenti bw'ogiraba ti paalamenti tekyali kiyitayo kya makulu abaka bagendayo n'ababaka nabo tebakyakola n'abaffe ba lead of opposition bamuwada nkunyingi ebbanga libamala nga bali mu paalamenti kyekyunga tebalina kyebakola obiirawo nga tolina kyokola ogezaako akatonotono tebalina mumaaso ekolaki esalawo baali basazeewo ki oba balina kyebakola baagaana ogikwatako bagano jikwatako bagikwatako kwa Museveni natajina najikwatako muwada nkunyingi akikirira abantu bameka akikirira kya dondo east yoka babamu obulubumeka si hujuki lead of opposition babamu obulubumeka manyendo mukungu babamu obulubumeka kimutemu kama tina buti baina kibakulayo ile babana nsingu wa kamara parliament mfu singa parliament ya ino omugaso member wa parliament ya ndiba dinga kukwata ku member wa parliament abantu be bavayo kati kitegeza okugera mu parliament olutetetuina tetetuina mmaku abali ku parliament bayina masi ya president bali ku masi ya president nabo ndi president ya sarawo nabo kibajjo kugenda nacho abina alimu inalimu kwaya we sarawo nabo kibakola ki kibagenda nacho kibagenda nacho bagezaako anti bali be ba majority bagezaako ba majority aba majority kuvawa be banji nkugambye kati bobo ugamba inti member wa parliament wanu kutya wangula kalulu constituency taina huba kubi bachikirira singa baba nindo oza yemu nga na MP mulalo wanu na baba nindo oza yemu mugatta go tuga tuli bana ba mani ga bantu abo tuba tugatta le tuna tuwanike songa ya na ye eranga bo manyi baga sagala kirango engero za gana gamba anti empologoma nkadde itegera ku ruzi ero kyogene tetwagala ate tubeere ekyo abannuuku era ne bannankyukakyuka bonna njagala okubuya bannayuganda nti nga bwe mbaga mu paalamenti temuli makulu kati kitegeeza obuyinza buli muffe obuyinza buli muffe buli muki muffe bannansi nti memba wa paalamenti ajja kuba n'obuyinza nga alina sapooti yaffe abamulonda
era njagala nkungeri bana Uganda bategeze nti bw'oddamu ogenda okulonda akalulu wavali akaluluko wavali akaluluko nga owekitiibwa member of parliament wo ate member of parliament wo gw'olonze era naye omuwe support nti bw'aba omuteeke ku nninga ateeke ensonga za mungi mu parliament bw'amala oziteekayo bwe bamuvuvu beri mu parliament mumuwe support back up amaanyi g'abantu gasinga abantu abali muki abali mu buyinza tebakola na 1% tuli miliyoni 45 pulasi abatufuga tebawera ya mide miliyoni kati ngogamba mbo ffe tulina amaanyi amaanyi of course ffe tubanago naye olwokuba nti bana Uganda twetiririra abantu mongero basomesa ate kirala bana Uganda bagala nnyo mmere ya leero muna Uganda agala nnyo mmere ya leero kyovula bakugamba nze njagala nnyo okwebaka leero n'omubuuza ati enkya bw'otebakaeba weakness yammwe mmwe abali mu bifo ebyobukulembeze sigeza namwe abantu temubasomesa kimala abantu basomesa era kyovula tuyita ku mikutu nga gino tetubaako ne bitwogera ni bannayuganda mwe Museveni abamu tebaagala biwulira baagala sindi ne shiba anti abo nabo webali omayimu ne mwe Museveni aba baagala nnyo babeere mu sindi shiba asoka akalakatenga bwayagala kubajja manya abo tebakola ki tebafaayo kaakati nze njagala nkubuuze togamba okwogera ku sindi ne shiba kisinga eddagala okubeera mu ddwaliro ebyo byandibadde bijja luvannyuma nga amaanyi ge bateekamu n'osanga nga ku social media kunaba postinga sindi shiba ani simanye nokia bikiba batumya amaanyi ag'enjawulo nokia versus iPhone ebyo bintu bandibadde abateekawo nnyo amaanyi ku nsonga eziruma baki bananzi nga manyi nti bananzi bonna basitukiddemu twogedde ku nsonga ya byabulamu ne basitukirawo agaa ensonga yiino kino kikuta naye ensonga ezibakwatako bannansi polisi Uganda polisi olukungaana lubanga lwa byabufuzi ewa security nyingi n'olukungaana lubalanga bya music kati nga wekyali ekukololo biba biri okay munange wano mu Uganda abayinza okuleeta obuzibu ku bantu babeera mu byabufuzi kyovula ne Uganda polisi yavudde yavaayo egamba waliwo bomu ezisuubirwa okutegebwa ttiimu ya kyagulanyi ne batambula nabo bezijja yaabwe naye ate kololo ekololo yotebwaki ekololo ekyo ekyalo kiri seefu tokubeerako n'ekirala ekololo ekyalo kyabukyalo kyabwe kale teri buzibu era bomu eziba zakuba kitegeeza bakuuma waabwe okaomuntu wabulijjo gyawangalira mu ziggeto ne bannaffe aba FDC kati bali mu saga walabye baabagamba tetugenda kubawa buki mukuumi eyo tujagendayo ona leero ensonga gye mbadde sagala tubuuse maaso ensonga gye mbadde njagala ezimu ku ze tubandibadde tutandika nazo musiraamu munno muna NUP munno munankyukakyuka munno onalebo segirinya muhammad fainale akomyewo e Kampala olwaleero era tumwaniriza ku kisaawe entebe aze ensonga zibadde nyingi nyo ezoogeddwa ebigambo byogeddwa omusajja waabeeredde mu ddwaliro nakati bikyayogerwa newankubadde nga yavuddeyo akomyewo naye bibaddewo nga taliiwo byadde obimanyi era nkakasa obadde olibyolubirira oyinza tugamba ki ebigambo nga bibadde bingi naye ne segirinya enjogera gyayogeddemu ngaebadde ya busungu nnyo alaami waliswa mufumbiro tamuziikako olw'ebigambo byayogera ensonga embeera ogiraba oti yasegirinya oyinza gyogerako ki nga tunagenda mu nsonga ya FDC alhamdulillahi rabbil alamin matendo ga allah kubanga muganda wange oyo akomyewo munankyukakyuka munnaffe obulumi bwalimu mumanyomanyi woba mu buzibu ate n'owulya ebigambo nga biyitingana bingi oyinza olumu okwenyeka omutima naye ewali omukati wakola ki wabula muliro muganda wange njagala omukuutira nga tannaba kunyiigira nnyo banne akimanye nti tulina omulabe waffe kyomanyi kibanga mulogo akutulidde ku kisaabo waba akutulidde ku kisaabo ne mukwano gwo gw'otambula naye omwekengera kati muganda wange aleme kuwuliriza bigambo bingi naye ate ebigambo waiswa mufumbiro yabyogere era yavaayo nakola live yali mu US n'ayogera ebigambo bingi segirinya yerwaza n'ebirala ebigambo abantu tusobya ate abalala ne tutakontrolinga na emotion zaffe ngera ne muganda waffe segirinya walabye nagamba nti ata muziika ko takola ki tosooka kukola conclusive judgment bwotyo ekintu obwe kiba kibaddewo kiba kirungi n'otakimalaawo na busungu kubakati omulabe waffe atulaba
era yecho chakola ki chayagala chibachimukolera chobula baza nyembera mu buli kase mu buli mu buli kona divide and rule baza nyembera okulaba era obawulira amawulire gonna agawula yawula mu bantu bagadukira bagabanga promote kati muganda wa febu abantu bwanatandika okunyigira tandika nti waisa mu fumbiro sibuddeko unaganga mu yabudu salamu naye mu buddeko uyane mu buddeko ekiddako ajja kumenyeka omutima wamalo kumenye ko mutima ngagamba ane nupundi kozeki nenupundi buddeko so chemba mukuti mgano wange nti agende mpola woba we nsonge munyiziza ajikwate mpola agezeko okusolvinga ensonge yo n'omuntu ku muntu ngabo nayo bali bakulembeze kyandi bade kirungi nasooka nambuze ne mgano wange lwaki oyogere ebigambo bino byonna we bitiro tuka okunta miliyo tuka kusali so kubanga omulabe waffe ya aliwali aine kitiyo kyalinze kusena buli gwala bomutima gumenyese nga mugambe ni wange kolachi yangu nga akusena naye kati mugano wange ni waba amenyese omutima natuka ku kisenge okwagala okusala eddiiro akimanye enti eri kusaidi gye twagala okujagala gye tulabanga gyayinza okudda wamwe mu seve teri yo yali agenze yo n'alama nze njagala abubakati abubaana mu byobufuzi byegwanga tebabitegeka naye kati olete bedikamya omukyali yayogera wanayogera ku nsonga za federo buli omu naga bannange n'akutemeta emiriggwa nga lino nebyogwanga libiina buli ki bwe yafuuka igigi takyabimanyi ebigambo ebirungi takyamanyi byoge waliwo wekitiibwa sagala mwogerakoyafuuka aroganti wekitiibwa sagala mwogerako kati naye olwa ennaku zinaana naagira bunanage joyce nabosa sebugwawo bebo munanga abantu baffe tujja mwogero nze simanyi munanga kubanze nakula nga abantu abo mbawa ekitiibwa nga mwekitiibwa manyi beebo omuntu menye kwetukikoze eki ekitiibwa kyabwe bakyali baki ebitiibwa bwe bakyabiina naye omugaso gwake endiira omanyi waliwo ekitiibwa kati ffe tukibawa olwokuba ffe tuli bantu balamu kati ffe tukibawa olwokuba twakuzibwa era twakulira mu ggwanga eribwa bakama baffe n'abakulu baffe ki ekitiibwa naye ensi yo erabika tekyabawa kitiibwa ensi tekyabawa kitiibwa kubanga ensolo bw'eba esazeewo ng'egenda kukulya ate gwe n'oyingira mu nyumba yaayo olaba buli omu adduka misinde omukere eminya gyonna giddukayo ate gwe oyingira mu nju yaayo tosobola kuwona era kyobula bannaffe bangi bonna baweddewo tebakyalina mugaso eri ggwanga bannansi tebakya ekirala bannayuganda bamenyesa emitima kubanga babonyebonye ekimala wali Museveni yajja n'alimba bajjajjaffe n'abalimba nti eggwanga teririimu mirembe ngira bulavina nga batugamba tubeera wano tewali bomu olumalabo ne batugamba mbu waliwo ki waliwo bomu kakodyo kabwe kuviiri mu nsiko baava wano ne bagenda mu nsiko ne batabangula emirembe gamba lugitamunga ne batugamba eggwanga temuli mirembe ne bakomawo ne batugamba baleese ki emirembe naye essente ezo zebakuwa ate bazikuggyako mu wiiki egi ate nga bakuwadde emyawo mu wiiki ne bakuwa emyaka egi naye kyeta mu buli wiiki oyinza okuba ng'osasulira akakadde awo omusolo gwe batadde ku bintu by'enjawulo amafuta ga bbeeyi buli kimu kya bbeeyi okuzabuza baana kusomate ng'onoonya ne bizinesi gye kasobola okukolatekikatikoli ogenda kakola mu ki ekirala natulungenza abantu be bawa akakadde ako nga bagenda kusasulamu fees z'abaana ng'omuntu akubuuza baana nakajjiyo naye talina pulaani yaako kyokka ng'ate oledde gavumenti yo yamala okubatega akakoli ako ng'ate genda zibajjamu naye singa bakwata ssente ezo ne bagamba nti sukaali wa bbeeyi leka tusubsidizinge purayisi zaki za sukaali ne batwala obukadde obu ne babukuŋŋanya wamu kuba kati ke bawadde amabo bantu kikumi buli omu bamuwadde kamukamu tekagenda gasa oyo omu ate ng'egenda kubeera baden eri gavumenti naye singa bakwata obwo bukadde kikumi biliyoni emu biliyoni kikumi kawumbi ne bagenda bakassa mu indasitule nti eno factory ekola soda nekusaayo akawumbi ako opurayisi nekka natumaya tugenda kunywa sukaali ku 13 ekyo kigenda bakiyambye muna Uganda akasente kakati niko ogenda okukola ogenda kubanga kalina bali naye kakati oli bakuwa akakadde n'akakadde ako ogenda okukasiga kizibu okukajjayo amangu ate teri kwekyo ogenda kukasasulira mu wiiki emu bo bagenda bo bamaze okukasasula waliwo yaŋŋambye mbu wetwogera bwetutyo buli purojekiti ya gavumenti ffe tuba tugikuba bukubi sibwe tugikuba ezenja pulojekiti endala tubadde waliwo pulojekiti endala zebaali bakoze tuzikuba wano we batandika ebyoku skilling youth twabagambako nti bibi tubagamba birungi era bigenda mu maaso pulojekiti webambye era erina okukubwa era erina okukubwa era twabigamba era abaana abavubuka twabagamba mugende mu bihingire
naye era nabyo tebirina makulu ogenda abakati bwebagire batibagogabo benyini bebabisuula kuba tebalina kibagaza bagamba bakutega wano bakuweesa ddyo ate ne bakugisaako kkono wakati wabuza abaana ahamu bazo bafulumya baliwa teekateeka ki gye bakola ki yogengira olamu bana abaakakadde nehajje ne bakugira ate akakuwadde nakugamba njagalako emitwalo ekkumi kyokka akakuwadde ogenda ka investingo zeeyo. Ochali kule Dizon TV sebabule Patrick Nzendi wone muka ne mugalange Bombokka Abdul Salam tuli Rubaga. By the way nga tunaba kubanga tuyongerayo. Ugende kuchaka kade ne business entono because ebicha byonna. Nalabi batandise okujjaka abantu omusoro. URA ngovude ku trade license. Nalade basasule ya KCCA. Nalabi abantu babajjako omusoro side zene Rubaga. Ekyo ngamba de sikimanyi ngamba de sikirabanga ko. Tebakugerekedde bajja kuzikuduka lunch kati gwosobola 2010. Checho baina omusoro gubaita pay as you earn kati bana fi mwebe kwese ne basoloza sente za abantu kati batandise nabade rudi abade bakola bu business obo butu bade be yagalaga bamanye yu jabali abakola emisala anti mwalo pa government te chali nabadi wasente eh ne jabali abakola chaba abakola emisala kati ne bana abali eno mu business obo butu nabo be kali eh be kali wakati akwanda akakadde okole business aka parish development model. Eh? Eh, bize okole parish development udan tibagala bakulakulanya abantu okusinzira ku parish. Bakuwadde akakadde, ogenda okole business. Ngojeko sente zogo, jukira za kuzayo. Ngojeko sente zogo ogenda okuzayo. Ate waliwo oyina okusoko sasulo omusolo mu ka business ako kokoze. Kitegeza bage no kunona emillioni ngo bade emillioni zenda langa, emillioni zawe nda langa 5. Emyaka ebiri gye bakuwadde. Oteko okubanga buli mwaka osasudde emillioni nga 5. Mulibanga akakadde ako wakateeka mu kintu ekivaamu sente. Kubanga kati gwe balaka kadde ogenda okubwa kamalo okuba ko kotandise akakautadde oka business kawo bajiba government twaga trade license kuba malo kuba okusaba trade license bajiba kusaba omusoro kuba malawo woboli wano mu kibuga Kampala KCCA na yeje koliki ekole woboli eyo mu byalo loko government tax nayo weli ejiba tandiko kugamba ufuna sente meka batandika ku mitwalo 10 wo ine mitwalo 10 ntiye bakujeko enkumi 5 waweze mitwalo abiri ntileta omutwalo ezo nno nga bazikusaba monthly buli mwezi ngu ino zisasuba kati akakadde baba akuwadde oba tebaati bakuwadde so tubanze nali sala bawo omugaso gwako sente ezo kuba ate bannayuganda bayige ekintu kye teriiyo ensi egenda kulakulana nakuweebwa ensi ekulakulana bannansi kubaako nga balina ebintu byebakola ebiyivaamu sente ogamba nga cottage industries singabaga nti buli maka gana maka ga wano ebagamba nti tukoze mu community yaffe nti abantu beno bekozeemu omulimu balina bino ebintu bya producing ne bakola mu cottage industries zaabwe nti buli maka ga balina mu industry ow'enjawulo ba producing ebintu enjawulo babiteeka katale nezino sente zibabawa ogende kati akakadde akamwiro gena sigala nga subsistence farmer oba badde mulimu waka kati takalita gokulisa lyakanyuma kitegeza kugenda kukosa sente mpitirivu akakadde kaba tekakumala kitegeza tebakuyambye era ogenda sigala ng'oli pizzaa mulina obayambako ku nsonga y'omusolo kyekyenkugambye ogutali mutegeke tebabategeeza tebabagereka nti buli muntu leeta sente bweziti naye baatandise okusolooza bajja kudduka gavumenti ye yagala baavu abanasobola ogikabirira era kyovulanze nkugamba kati mwe abakulembeza abantu bano mubayambye mutya mugenda babeererawo mutya maybe no one would eat up bagamba kuba banansi tulina kikubira bakolera okujja ku bagamba okozesa emikutu gino emikutu gino tubatuse kama ulire banansi bazibu kama aso bati katatala ba Red Zone TV nga alina ka business abali imba tage na tegera bigambo bya Bombokka obato naba kubanga subscribe nga ku channel ogenda ku YouTube yote kama Red Zone TV yo subscribe ngo kwate kade ebigambo nga bino tebigenda kuyitako gwali mu Rubaga ne bitundu ebirale ebyetolodde siwe kiri bwe kiri era nga oba tutandike kukola bizina otandike okubeera nga balokole nga mubayita tubayite nga mutandike kubagiri naye bayinza ole okutulemesa naye kirabika bwe tunalaba nga bino gira emikulu giganye nga tegibatuusaako bulungi obubaka tugenda kukwata ebizinda otandike kubayitamu buyisi.